Mumuzanyo kwa squash, mpaka za Kampala Squash Racket Championship. Za kujiwa kakaul na korencha. Ngamawango kuli Uganda, Kenya, Rwanda, ni Tanzania, bibagendo kufuganya. Wali ku Kampala Club. Mumuzanyo kuno kuliko contestants katibali inga ansambu. Aba tuusambu, bibagendo participating am tournament yeno. Mwabo, tujia kufuna na aba wanguzi, aba joku wangula. Mutotalite, kagamba Uganda ruze. Mutotalite, wagena kuangulo kade butano wa Uganda. Na umenye mku wina, ladies, waba chala, waba sadja, runners up, the quarter finals. Tournament yeno, mkukaka santi, obuvu jirizibu na, awatari kwekwa asaka antuko na, buvu demu National Council of Sports. Buliecheta agisacho na, chivu jiridua National Council of Sports, era yensonga lwaki ondaba wano mu ntebe eno nsobole okukakasa ddala nti ekyawandiikibwa olwaleero kigenda kutuukirirwa. Abazanyi ba Kenya abaamaanyi okuli Jen Jero, Jimmy Daride, Kuso wa Rwanda, Emma Amuri, bonna bagenda kuvuganya. Bya kitongole kya mawulire, Salt TV, omunyo.